Okay, butene vunze abi King Uganda muzukuru wa mgema. Na iba nange Kiboko ya nyuse unakule gulo mkanisa. Nga Kiboko kunyoka na Omusumba yenyini ya video na agambe. Nusie Kiboko yange. Kiboko yange rumo usinga keno. Na ye aba weleza boba kubidua Kiboko Omusumba manyikidua nga Prophet Chintu Denisi. Ngono tatumanchi ya badabala anga tatumanchi cheba badaba koze. Na yenga boba kubidua Kiboko. Nyonge no kutekeza gwalaba video yenu subscribe inga share inga like inga. Azimu kundiga tezaji sidwa bulungi eranga zagenze neziwa wabira Omusumbono Dennis ku police eranga police yachenyigiddemu nemu kwata eranga olengera mu video yao Omusumba ya kwatibwa eranga walika bangali atwalibwa ku police eranga atwogera kati yatemeza mapeka amitayimbwa tusasira Endiga zone za kubidwa Kiboko ndi munange mukama abagume ilikuwe mwasara okukwata era nga tusaba Katonda ekyo n'ekyabakubizza mulemekiddamu kubanga Omusumba si musanyufu mbere bulungi mweraba.